Tengeta blai mukuru wa feyo omunywanyi wa femwana munama saka omuyita omulangira suna yakuba kayimba kubayita nakudata yali producer wa kayimba ako ne mukuwandika kigambibwa mbubegata ne radio ne basobola kubatega bayiya kayimba ako eraga mate tafali deni nyo mu music wa radio bo wa good life okubatenga bajja yasobadde okubatenga yekubidde obulango nakulwaje yasobadde okubatenga atuziza bannamawulire mu press conference gyakoze nga yekokola bannamawulire okuli Kayz mwana mulezi gwaita Brian wako waliwo mwana omukulu gwaita Isima Olaxes onakulira ba blogger mu Uganda ne bannamawulire abalala nti basobodde okubate bamuvudde luyimba ati buli lunaku buli lunaku buli lunaku omukulu nabamwogerako ebintu ebitakwatagana O.S. suna ayagala kawumbi kalamba abakulu bano basobola okubatenga bavayo nti omukulu O.S. suna aine sabo kulwe hoima nga bagamba O.S. suna tewali ayinza na mutegeka mu kivulu wadde tipula ategese ekivulu tewali ayinza mwana 12 abakulu nga babyogera era bingi besobola okubatenga boogera bagamba nti ennyumba eyo gyesobola okubatenga alaga si ya O.S. waliwo yagimuzimbira oba oliawo yasobola okubatenga agyeteekako O.S. mbusungu obwamaanyi kwe kutuusa press conference press conference eno yatandikidde na maziga ne katini nnyo osokoddeko wano katini nnyo owulire abazze nga bamutwalaganya Fifi da Queen yamuliko omwaka oguwedde yamugamba bw'ati sooka owulire olutalo lukyaliwo olwo O.S. ne Fifi lwagamba lutya omulangira suna ye muntu okugamba ti physically asobola okubeera presentable nyonyonyonyo in the art industry ayina eddoboozi agezaako okwambala but what is the problem omulangira suna ayagala kufa nga upcoming because tali average tali kuntiko tali wansi eva abeera apromising olulimba lwakuwa n'ogamba kulunaze omulangira suna either genda ebukalango o teyavaayo musiramu yavaayo genda ebukalango if not katonda bwakugulirawo n'ofuna hit emu resign music aya bas ye O.S. nanga yebuuza kiki yakola abantu bannange ba presenter lwaki tebamwagala O.S. suna jebuvuddeko omukulu ono yali yakasirabuka naddayo yakomawo mbuka tuli ky'omukulu ono O.S. suna nga waliwo omukyala gwe bayita bamuyita Aisha Sincha omukyala oyo nkuba kyeyo yali azze n'akasente nga kaweraawera nga bw'omanyi akasente kamuziba amaaso we yabuuka nti ate ebyeri byali si byangu kwe kubaate nga yakomawo omukulu oyo O.S. suna biri enawe esobola okubaate nga ayingira endongo empolampola era nga producer muyimbi awandika byonna asobodde okubaate nga abikola era nga agamba nti bingi nnyo byakoze ne ba good life boolabako akadde kano olugendo lwabwe aireka ettaffaali ddene kati O.S. A press conference yatandise bweti nga yebuuza abakulu bano kiki yabakola katutandikire wano ewa O.S. atubulire ensonga nga bwe zitambula kubanga ayagala kawumbi kalamba alopye TV gibaitane ekitongole gibaita Next Media okuli NBS sanyuka bonna ne radio abatwaliddemu O.S. suna wano yali addamu omukyala gwe bayita katini nnyo wano yali addamu omukyala gwe bayita Fifi abantu abalina obwongo ngaobwo nokera ku makya nodira omuntu ayina erinnya lye notandika okulitanishinga ngaoyogera ebintu ebyekisiro ku TV ng'abantu bangi bawulira nze nkutwala nti you are a fool among fools in fact you are the queen of fools Fifi the queen of fools aga katonda Aya base. Awo yali agamba kati press conference we yatandikidde omukulu ono yatandikidde maziga ulira. Njalenge smedia wajitenge mbugana wate. Emuli lwati yenge enjogera ke bitu. Wakaka tonda mukulu. Mbasiri kidde banga bana mauli na mvumide myaka. Nina bana bange bakulu. Nina mama wange ofisi ya yimili ya ku TV. Noga munze nyire bisirani kuwa bazadde bange bafa na tudde mama wange atudde mtoto wange atudde. Noga babu bazadde bange bafa. Musawe zika we bisirani byinda. Owati mwala kujogera ko bintu njirashe mnesonywa. Mwani ndese. Simwe ge munjogera ko sibye bindisa. Music wange yandisa. Kumena twali ya yantuma kuingira music lwaki munjogerako kimugamba suna nze mutu asinga kuba mubimu nsisi na ekintu kimu kye musaba kunjogerako aya bas
Murangira Suna ebyo nabwe yabikoledde aina wakayimba akapya bakaita akama. Mbeera nga bwetambula press conference nga bwe yatambudde yagambye nti wadde bannamawulire temumwagala ne ba good life nze yabaleeta lwaki temubyogera mbatwala mu kkooti mwenawulira sina akantu kalungi konna kenani adize ku industry eno mbese nkoze ku bayimbi makinze ku bayimbi at least omuntu omwogerako ne bakaba kalungi kamu mtu nirano nga tufudde mulyoke mtu aliko tugamba oyo yaleeta ba good life oyo yaleeta biki lwaki mbyogera tufudde omusajja omukulu ze sikyali mwana mtu ndi musajja akuze ddala mwenza kuba mwena wano kuba namawulire abantu tewali ansinga myaka kitegeeza nti nina famire ekuze abaana baffe mu archives za internet baligendo tu bazukulu baffe baligendo tu otugugolinga nga bakugolinga jjajja waabwe mbu yali mulogo bali bamuwasa buwasa byo mutuwandikako next media mugenda kusasulira ekintu kino nkaka tonda muggulu oba kufa nfe alina shishoje bayinza muyingirira kusukka 12 ne mwokera ebintu ebyo byonna okukakanya brandi yange ne munkosa nga munkosa publicly kati njagala muleete obukaka ate ne byonna byonna neomugaa nti bamusobola okulwana buleeta obukaka njagala muleete byonna bawandiikira nti muteekeddwa okunjogerako kyekisinga obukulu so nawabidde next media omusango gwe bayita defamation and assassination of character. Aya bas emisango gijo bibaloopye baba n'abamu soko ulire go bayita ichuli akulira ba bloga mu Uganda yamugamba bwati ebigambo bino byasinga okubatenga bya bamuyita Olaxes yagamba OS soon uli ukuleto no mulangira soon omusawo omuganda mbunayaze ku TV yewuza ku oddugala ebigoye biddugala kimotoka kiddugala mukazi yakikulimba asubula butimba chaina na ina uze ku TV nti oyogeri nguyugira nani wakona olichikonua mu music wagwa wakola nakudata radio nakuyole ttaka okuvolo tewadda aguru mpaka weyagenda nafa up to now ochali chikonua tuogera kuba Vivian Tendo Liam Voice Sama Soja Fik Famaker tuogera kubanda bayimba bakingi saba paraso tetuogera kubikonua mbo simanyini nakalitunsi wesudia awe bagenda okulopa ebalopye OS soona uno nga yekokola yebuuza bannaffe aba UCC lwaki tebawulira nsonga zino ne baziwulira abantu balina okukimanya bannayuganda nti ffenna teriyali waggulu w'amateeka amateeka gano gavumenti yagateekawo kuyamba munnansi okukakana otya ku muntu public figure ayina abantu abamulabirako lutandika okumwogerako ebintu ebiri baseless ebitalinamu wadde obukakafu n'obutono buti so obusungu nina bungi nyiza n'okwogera ebisukumi naye olw'obufunda bw'obudde njagadde mumanye nti mpabidde next media njagala bwemuba musobola okusika bungi eno eno yestamp gye baataddeko aba next media nga tubasaavinze yeno wano basayininze muwala webelinda ye OS soona eyaloopye bannamawulire nti bamwogerera bamwogerako nti tewali ayinza mutegeka kivvulu ayinza omuwa sente nyingi 12,000 12,000 zainzo kuwa tenga muwa OS soona agamba nti omusajja yaleeta radio yaleeta ba wizo lwaki bamwogerako bwe batye agambye yeetatidde wabula bannamawulire abawoni nze OS ne lwaki tebaagala OS soona n'omuntu akyusakyusa eddiini ayaya abamu abayimbi bali batyambusimayi bwe naagera ku NBS tejja kubabimba lwange nzawo nasuseewo kubanga ebbanga limaze mu industry oba okubi olimba lwange batolukubye ensigala ngenda maaso kati gw'omanyi bw'oba osaze okubeera negative jendi nga togenda kuzanya misiki wange ekyo kikulekera gw'osalirawo naye nze temugenda kutandika kummalako mirembe mbikooye era kuno kulabula eri munnamawulire yenna kobere bloga nkukwateko bwe nti mukatambi ng'onjogerako ekigambo ky'otalinako obukakafu lujja okutegeera omulangira soona yaani nanti mugambi sina makulu amakulu nja gategeera ojja kunti gwe ddamu onjogereko ekigambo nkifune katambi bwe nti oba oli bloga oba oli munnamawulire nga toyina bukakafu ojja kumbulya gye wabijje nja kukusiba nga kaseti tovaayo nja kukusiba gwe bloga oba gwe munnamawulire ng'onjogerako oba oli ku radio yaani oba yaani nja kukusiba aya basi OS soona n'amalako naye luno olutalo nga lunene nnyo alopa kampuni namba agamba nti bamwogerera OS soona wuno ayozezza ne kuliiso nga agamba nti batabani b'abalongo balaba bino nga bamwogerako nti omusajja omulogo okuyimba kwa mulema ne yeebuuza wuno OS soona
Akabye ono kabo. Linya lyange libayo nonye bana ba Next Media NBS, Sanyuka TV. Zino programs weze zitazimba gwanga. Muzije kutimbeo za TV za mamuteke kuprogram zizimba. Omuimi mutani kumutu mwogira kunga temuade na kakisa kujam program kweo za. Mwani mbuzi za suna lwachi watulaze nyumba. Suna lwachi watulaze chibira cha Kalitons. In fact, na pai ni kumita Kalitons. Tubuli lwachi. Lwachi umukazi wano kutuzude yuno tubaraba mulimu kwano. Tubaraba. Nekwe ni mutu ulaba pano ya bantu wana. Ni mufu mungu yindi. Ni mungu jerega. Wano kusimu. Ninako. Akwati ebigambo yuwe mulanyo sinza pira. Abantu biba typing ku social media platforms za wewe oyagala bakaza bakunze kozi za kigambo kwagala ne oli ya typing za kigambo kiri deep nyo nenga biva kumwa abantu ogerako tuina abana bakulu ze waswa mtabani wa mpulu atule wansi nani nalo wa TV salongo kakana salongo kakana salongo akaba Salongo. Salongo akaba. Bwagambye Salongo uyo. Abadde ne ba lawyer be era gamba nti basokeddemu okubatenga alopa bakola program nga 27 omwezi ogw'omunaana. Kayz ne Brian Wako ne Ichuli. Abantu wano mu program gye baliko kusanyuka TV nakuza omwezi 27 omwezi gwetwakamalako ogw'omunaana omwaka guno gwennyini. Bayogera balepukana ne boogera ebigambo bya Kalebule client waffe Omulangira Suuna bye batalinaako. Ujulizi wanda. Buliroyo gira kumuntie na ebigambo, ebimuwebula, ebimala wechiti wache ngomu. Obo zizo msambuwa na gomola, obuitiwa mumateka defamation or character assassination. Nebo gira kiranti wa ebigambo, ebimuwebula, ebimukakanya kumadala guwakuwewe chiti wache, malake chiti wache. Umusango go kiranti wa fiatu sabye, bamulirire. Sente zitaka wansi wa 1 billion shillings. The money is here. I think the letter was received. So the demands are that Next Media esasule kirayantu wafe we mulirire sente zitaka wansi wa akawumbi kamu 1 billion shillings. We marecho ebonereze abakozi bayo okuli Brian ne Kayz. Ebabonereze oloksi uke mpisa Ya basi. Haya gala kawumbi kalamba na timuwa gambi nyumba siye. Kati mumuwa kawumbi azimbe nyumba ntufu. Balo ya baba nubanda feba Elgon Advocates. Bebalo ya ba OS. Ye muimbi agendo kusoko kulopa company. Banji nyumba zenga bazi lopa na ye. NBS anaji sobola. Kale. Balo ya baba nubanda. Bagamba okirantu wa Omulangira Suuna zyatusabye okusaba abantu wano okutuukiriza ekirala mazo kyogerako nti babonereze abakozi baabo kuli Kayz ne Wako babonerezebwe ate abantu bakimanye nti bababonereza olw'okusiwuka empiso bakitwita unprofessionalism aya basi twamubuzza looyo ono omukulu ono tugeze nga BNBS oba beetonze bayinza kukola batya ulira ya tuli beteefuteefu okutuula n'aba Next Media tulabenga tugonjola ensonga zino singa bana abakiriza baline naku musanvu okutuddamu ebalonji tutabwandikide aya basi ngabo ulide mbozi bwetambude OS ayagala kawumbi kalamba kumwogerako bagamba nti nyumba gye yabalaga siye byakola si bibye era byonna kati ayagala abateeke mateeka baleete obukakafu bagamba mbu ayine sabo kati ayagala bamutwale mu sabo gyakolera kubanga OS agamba ye bitabimanyiko wadde nakamo bamwononera linnya Fifi yamugamba bwati Omulangira Suuna ye muntu okukama ati physically asobola okwera presentable nyonyo in the art industry ayine dobozi agezaako okwambala but what is the problem Omulangira Suuna ayagala kufanga apu coming because tali average tali kuntiko tali wansi Eva bela promising all olimba lwa kwanoga makuluna ze Omulangira Suuna either gende ebukalango or iteyavayo musilamu yavayo gende ebukalango if not katonda bwakugulira ono ofuna hit emu resign music ole okoleto no Omulangira Suuna omusawo omuganda mbuna yaze ku TV yewoza ku oddugala ebigoye biddugala kimotoka kiddugala mukazi ekikulimba asuubula butimba chaina
Na ina uze ku TV nti oyogeringo yugira nani wakona olichikonwa mu music wagwa wakola nakudata radio nakuyole ttaka okuvolo te waddaguru mpaka we yagenda nafa up to now ochali chikonwa tuogera kuba Vivian Tendo Liam Voice Sama Soja Fik Famaker tuogera kubana bayimba ba King Saba Paraso tetuogera ku mikono ambo simanyini nakalitunzi wesudia.